mpuliriza nakwatira muntu ku kkooti. Ate mulowooza tazzeemu okukwatibwa. Lwaki bakwatira omuntu ku kkooti? Atwaliddwa direct kuva mu kaduukulu ka poliisi, tebamulinzizza okusinziira ku biriwo biraga Wakiso gy'ayise ngano ge majje agagenze maaso n'okuba nga gaggyeewo bonna. Bakiriza okwatira omuntu mu kkooti bannange. Wano ffe tuli mu nsi ki? Omuntu ne bamukwatira ddala ku mulyango munda mu kkooti. So kituusewo black sugar tunnyonnyolemu katono. Tunnyonnyole ki ekituusewo? Backlight edisai. Kale nga bina ebintu bya kisiru. Omuntu gwe bakwatidde munda mu kkooti. Kati kale bamukwatidde musango ki? Munamwe mugende mu bibuuzo DPC wuli wali yamunoonye, mugende mutunizeemu kamera mu bimubuuzi. Ya muntu munda mu kkooti leero lwensi okukiraba naye ebbeero y'emakindi bagimuwadde bwe bagimuwadde beero bagimuwadde y'emakindi era ne mugi processing era neggwa bulungi bwemaze okuggwa DPC n'ayimuka nga tebannamuta mu sheera najja walimu ne bamukwatidde ku mulyango gw'omunda mu kkooti ate banaatwala kkooti y'emakindi agambye bakwatira batya omuntu mu kkooti bannange naye baddayo poliisi mwonoonye nnyo eggwanga lyaffe buli kintu ekibi kyonna poliisi ekirinamu omukono ne mukolanga obutabanguko mu ggwanga lyammwe kubanga emirimu bagiwa mwana wa gundi talina kye yasoma naye kitaawe yalwana gundi yakola bw'ati nga bamuwa nti gwe DPC waawali ng'alyoka akola gasiya yenna kuba tewali amukola ki tewali amugambako naye tewali kitaggwa kasita bbeero y'emakindi eyagifunye kati following gye bamutute naye tulabe kye bamukola ki A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Ajikasi Muluzi Musomeddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambula bw'emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayi okukola toyina mirembe toyina mirimu sangibwa Bujookulu Mityana Road. Osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku nnamba zange ezo z'olaba ku sikuriiniyo.